nakememula umpisa bubinga koye kwe kugenda kibuyaganga bwakunta enfuufu siraba nagendaga ekireyo mu matumbi pawa mukange mbuze takusebiwata ngono kikyate ompise kapaalo Vanze mpulirano watamye mpulira kati njagala vaawo. Ate biki ebikutamye oŋŋambye simanya Keren naye akwefuulidde kiki? Keren atandise okuneefuulira ayombayomba ensonga ezitaliimu mbusirongoosa mbusikola mirimu ng'ate nange nkola emirimu wemba nsobodde mba nnina amaanyi. Jjukira olubuto oluto ate bagala olubuto olusoose nga luto lusumbuwa. Naye ye naddaawo n'ayombayomba ensonga mbusikola mirimu. Ayombye? Iye. Sooka mbulire mu bintu ki byayombedde kiki kyayombedde kubanga omuntu aba n'ensonga lwaki aba ayomba? Nze simansaga akola mirimu mbusirongoosa biki binga ayomba ebisongasonga ebitaliimu. Kola mirimu nakulongoosa. Awulira kikimunyiga? Ye vale wona lisikola mirimu. Emirimu ogikola ng'okera nga n'oyoza ebintu n'ofumba n'okola buli kimu. So ndowooza ku mulundi guno abeera ayinza okitegeera nti maybe olwokubanga oli muzito kiyinza okubeera nga kikumalamu amaanyi okubeera nga tokola bulungi. Si bwe kiri? Ye tabifuddeeko tabirowoozezzaako alinga atabimanyi. Aŋŋambye mbusaga akola mirimu ndi munafu sirongoosa. Era nze mpulira kati wano wantamye mpulira njagala vaawo. Ebyokugenda biveeko tobyogerako. Ebyo Kirabo tobyogerako kubanga njagala nkubuulire wano ewa Keren bw'olina okubeera paka lw'onoozaala. Kitegeera? Sisuubira nti singa nkwateko bo nenfuna ennyumba nenkupangisiza ennyumba oba nenkutwala ewantu ewuwo oba onoosobola okubeerawo ng'oliwo wekka. Olaba ogamba nti wano wakubbowa ng'ate waliwo Keren nange nga nzija nempola ki nembeerawo kati ate bwe nnakutwala ewo wekka wekka onoobeerawo oti onoobeera bulungi? Onoobeera mirembe nga teweebowa? Nze mbadde nteesa tusooke tugumiikirize embeera yonna eriwo osooke ozaale then tuyiye ekiddako ng'olaba otya? Kati n'ogenda oyogere ne Keren omugambe nze tannyombesa. Okwogera naye njagala kwogera naye ngenda kwogera naye mbuuza biki byoyagala mugambe biki ebikunyigiriza byoyagala atereeze? Mbikugambye ayomba mbusikola mirimu nange nkola gye nsobodde nga nnina amaanyi. Olumu mba sirina maanyi. Kale tofaayo kange nenjogera ne Keren okitegeera tulabe kyagamba nti weyayiga talina buzibu akwagala si bwe kiri Keren akwagala era wawulira kyeyagamba nti akwagala nnyo kubanga gwe olina omusika wange. Akiŋŋamba naye kati lwaki kati atandise okuneefuulira? Nagenda njogereko nzije. Akakati Keren mwenyi mbadde gye mbaddeeyo Kirabo nampita nga tateredde. Nemweya ku ssimu nga takoze eki? Akubidde. Nga tateredde. Ngamba kankole ki kanzimpe ekyakola ki? Kyaŋŋamba naye mwempuliriza byagambye antegeezezza nti oleka toli musanyufu gy'ali. Nti oli munyiivu kubanga nti takyakola mirimu takyalongoosa mu mbeera bw'etyo. Nengamba oli sister wange ngenda kwogera naye babe engeri tuyinza okukola ki okikola. Omanyi gwe nkubuulira amazima sirina kyenyinza kukola ki kyenyinza kukweka. So ng'ekiriwo simanyi kwe kivudde kati gwe oyinza okumpa ensonga zo. Sigeza kukunenya naye nkubuuliramu tulabe engeri tuyinza okisalira amagezi kubanga kati oli omwana waba tateredde ate naffe tuba tetuteredde kubanga okimanyi nti wano aliwo mu bubba. Lwaki tabigambye byonna? Watu wangambye simanyi wagwe olinayo ebirala ate byesitegedde. Mugambye Kirabo okeera n'otambula n'ogenda toyogedde wolaze.
okitegeera bw'ofuna obuzibu ffe buvunaanyizibwabo kati ate ffe booli nabo we tuba tetutegedde wa gy'olaze otusuubira kolaki ne mugamba n'ekirala omwana omuwala ng'akedde ku makya n'azukuka alongoosa obuliri mwakoze ki mwasuze era okitegeera era nina okwoza ku bintu and which is okay ne woba oli lubuto ensi yonna ekimanyi you understand kitegeera ne woba oli lubuto naye at least okitegeera kuba abantu bangi babeera embuto bakola emirimu naye toyinza kulya n'olekaawo esowaani nti kubanga oli lubuto ekyo nga kiraba n'omuntu ayonoka eno ekyendowoozamu nti ndowooza mbeera ya lubuto era nga bwaŋŋambye nti omuntu bw'afuna olubuto ate afuna emize emiki emirala so kati muli neebuuza ŋŋamba nti oba tugire nga tumuwamu akadde eyinza okuba nga just mbeera ya lubuto yemuleetedde ekyo abantu bangi bafuna embuto tebalabuliri mwe basula babwala so oli tayogera gyabatambulire okitegeera kyenjogera okitegeera bulungi omwana omuwala nokera ku makya n'oli emmere esowaani n'olekaawo kiba kisusse kyotegeeza nti ow'olubuto bw'oli emmere esowaani eyo talina maanyi gajooza kibadde kintu kitono nnyo akuba sitegedde bakyakiwanvuyiriza otuukaawo ene bwetakiwanvuyiriza naye abadde ndoza aŋŋamba tutereeze embeera kubanga kuba Kenya okimanyi nga bw'obimanyi nti omwana oyo senga afuna embeera yonna ekyukakyuka n'afuna obuzibu bwonna oba naye n'akoowawo nayetya nga n'adduka nyinza okuba nga nze nfunye ebizibu ate nga bwe ngwa mu buzibu naawe obeera oli mu buzibu ate munaye banansi batojje nonnoonya obeera olina okunnoonya mba nnyingidde ensawo so kati mukwano baniyaga tumukwate bulungi azaale tulaba ekiddako osanga munaye anaatereera naye kati kankubuulire njagala naawe obeere gwe okeere ku makya ng'osula n'omuntu mu nnyumba afuluma atambula agende tomanyi gy'alaze jjukira wano teri amanyi tukikolaki tumwina remember ewaawe bateekwa bba bamunoonya kaabe mukulu waakolaki amunoonya obadde onsuubira okumutunulira ng'afuluma n'atambula n'agenda ntunula butunulire sitegedde wa gy'alaze si kyeŋŋaye mukwano ebyo byonna mbimanyi bulungi naye nsaba twetereeze bambi tuleme kubeera mu mbeera bwetyo era mbadde kubwangula kuba yanzije ku bye mbadde nkola anzireyo eyo kubanga sirina kunyumiza naye neddayizi tateredde nja kukubuulira dayizi ye bw'aba tateredde kansabe agende sikyalina kyakyemwagaliza wabula okujjako ekigenda okunnoma kiri ekyo dayizi asaana atambula atuviire ng'amaze okugyamu olubuto lwaffe aleme kutuuka eyo agambe nti ate akomawo bw'ate yazaala omwana ekyo kyo nakikomekereza kere ntujja byogerako ebyo kirowoozeeko naye nayinza omwana wa dayizi esimuyita kale Kirabo kati bwekugambyeko akantu akatono ko gwe kodduka okubira evaalo naye nokere noolaba ekintu ekyo wakiŋŋambye kale kyannumye nnyo ku mutima nempiya ddala nga kinnumye kubanga nze siga nti sikola mirimu nkola emirimu ndi mukazi mukozi era ne Valentina akimanyi we nabeeranga ewuwa ewa Daisy nga buli kimu nzakikola nzafumba buli kimu naye ate kyannumye nnyo gwe okuyomba n'okayaana mbu sikola mirimu kyannumye nnyo era nze vaalu byonna ze naabiŋŋamba naye nze kyenabadde nkunenyaako omuntu ategeera ng'obeera ne munno owaka tosobola kukeera ku makya n'otambula n'ogenda bugenzi nga toyogedde gy'olaga oba kitegeera secondly ne mugamba wakiri okwala ku buliri ate nno kankubuulire teri musajja agenda kwagala nga tosobola dde okwola ku mirimu sigenda kulimba kuba nakigambye ngaakwagala kubanga ajjukirwa nsobole kwagala yikugwa ku bbo naye ate gwe n'osituka n'ogenda n'obigamba vaalo naye naye wekiba kyakunyiza nsaba kunsonyiwa nti sirina buzibu naye kankubuulireko omukazi yenna aba n'emmizi asirika si nti buli kyalabye agenda kyogera kubanga nze nakugambyeko ng'omuntu oba okitegeera simanyi nsonga lwaki ate wabadde odduka ate obimugambe
kuba ffe tukwagala. Saayombye nti no nkugamba mbu ate oba kiki. Ekinnuma kiri kimu era ne Valentino omunnyonnyodde. Naye ate bw'otandika ebyo munnange oba nkoze bubi. Yesu olubuto nze ndutegeera. Era embeera mwoli ngitegeera. Naye ate bwe mba nkugamba ekintu bwekityo tekyetaagisa ate kuddamu kubuulira omusajja. Tegedde munaye saba kunsonyiwa. Nsonyiye sirina buzibu. Naye weegendereze munnange kubanga ebigambo ebingi ku muntu tebiba birungi. Nze nkwagala munnange naye munnange. Kirabo obadde obuze ng'olayika bulungi. Ndabika bulungi biki naabo. Nawe onyiridde. Abanyiri abafaanana nze mwene embeera. Leka ate nawe kudaala bukudaazi. Naawe ate leka siimako. Omusajja akulabiridde. Wenna nze ndaba olabika bulungi. Mukazi wato okudaala. Yovaawa kubanga ezizaako kudda ojinga nkwesale naye era mpaka kati. Leka naawe omuntu gw'omanyi abula. Olaba gondabidde lino neekweka olowooza abadde wali okumpi. Nze mbeerawo wali emmanga wali ewa muganda wange. Yaggwe eno obadde oddamu. Nange embeera eyo. Ewa. Eyo engulu ojja tegeerayo. Nange. Yo ntwalako ddi ewuuni ndabayo kubanga kati mbeera wali kumpi. Ewange? Nze nnina ewange. Gy'obeera. Totandika. Ojja tegeerayo olwo tulyegwako olulala. Kale kasita bw'oŋŋambye. Bannaye kubuulira ki? Lwewabula baakunoonya tetukyalya mmere tusiba ku kirabo ani alabye ku kirabo kino ekifaananyi kyo ng'oli ku luzzi kino nga wasazeeko enviiri nga bagenda bakiyisa buli wamu nga batuuka nnyumba ku nnyumba alabye ku kirabo atugambe amulabyeko agenda kuwangula simanyanga tugenda muwayo ekirabo nga muganda wakutte bambi anoonya kiro na misana kunoonya kumbe gw'oli enoonyirira manyirira batigwadula ye banoonya ndi mwana mutuufu. Ogamba ki? Ni muto oli awo bannyosa bannonda biki. Omuntu abuze ebibi alabika n'abuze ebyokubula alabika. Wabula bibyo. Mama tewabula byakubula. Wabula bibyo gwe ng'omuntu. Byawukana. Ekyo mbadde sikimanyi. Naye mwana gwe nno okubulya ebirungi. Kiki ate kirabo? Ebintu by'omulamu bizibu. Bitya? Maye mbeera eyo ne mulamu wange. Naye muganda wange yatandika alina empisa anjagala ndaga nti anjagala ndabirira buli kimu akinkolera naye kati alina engeri gy'atasokyukamu bwe sitegeera ayombayomba obusongasonga obutonotono bwe sitegeera ayombera kano mutoyoza sowaani simanyi biki simutegeera akyuse. Naye olaba nze mpulira bagamba waliwo bamulamu abalungi naye omubi kisinziira engeri gy'oba omukuttemu nti malina ffe abakazi twempampampalijja kisinziira engeri gy'oba omukuttemu oba olina kye wamukoze. Ate ekiriwa naawe kuyomba busongasonga mbu tewayaze buliri. Atulekemu naye omukazi omuzito nga gwayala obuliri ate ye ebyabimanyi. Abamulamu nabo batulekemu talina baana. Nkugamba ki mukazi wa omuntu nga gwe balina kunaza ku bigende bakunyiganyiga ne bakunyiga ku mubiri emmere ne bagikuletera obuliri wovaamu ne babwala bw'oyagala okuddayo ne bakubika n'okunaza ne bakunaza. Kati nno yayagala byonna mbyekolle. Lwaki togamba bawo n'akugjawo? Naye namugamba nange sijja sobola nga ndi nzika nangamba era mbeera awo. Anti olwo bamulamu kati atandise okwekwasa afunye obusongasonga obuti nayagala okwawukanya ne bbaawo. Lwaki togamba ku bbaawo? Naye mugamba naye ate abaana akola ki? Aba alina ekyo kikolera kuba oli abamuganda waba asobola okwogera naye n'akuleka oba bakuleetera omukozi nga wuwo wekka. Ayogera naye munaayo naye tewaba kikyuka nnyo ky'amaanyi. Baŋŋaana nze golano otambula kyova olaba ndi wano. Mbadde saagala ondabi. Era kangende yeŋŋaana otambula oba ki ekintambuza kati wuuyo ogenze kundaba. Obadde birungi. Tubako gw'ogamba nti ondabi. Kale nkubireera mbi tobyogera kuba wenna kitegeera nti wabyogedde.
sisobola naye ndowooza nja kujja nkukyalire nako nga tuzeemu okwegwako okuliyegwako kale baayo nkunyumiza kisanga na ntisagala abeeri bawulire kama beera awo ate tonsenderera nnyo corona distance kunyumiza ki nga musanga gwe tunoonya kabako kali akampi bava ku basajja va mu basajja mukazi lowooza kiri ekiwala ekibi bannange ŋŋamba kirabo olwawo okutegeera kwotyo ani olaba wabuguutananga sokolek ani kirabo kirabo ono owaffe oba omulala kirabo oh my goodness byeyogera osaaga oba mazima nsirike baby sabula emboozi mamusanzeewa yeno loogi naye mu loogi obadde ogenze kolayo ki anti kati obuzibu gwe bwonga obukututte walala olaba loogi weeri sabula emboozi kimu bibiri bisatu anti gwe nakumanyira evo bamuziiroogi kati mbadde tekinneewuunyisa mbadde mmanyi era leero ggwe badde sigenze kukuula bambi mukazi olaba loogi weeri ndaba kimu bibiri bisatu ebiki sabula emboozi ebirabika bigere ebyo ebigere byennyini maama aliddu alinga akasuwa k'amalwa oba ddu aliddu alinga akasawo k'amalwa nti atambula kapito ddi kasuwa k'amalwa kalinsina capital D kuba lugezi azimbye ebigere alinga njovu ate owakanyanza akulabye kale kati nkomyawo naye birungi ojubisa kale kati nkomyawo birumpe lusoko lumpe eri waggulu akubudde kitawo lubuto tamwogera nga witinira we yatugamba tamwogera kati olwo lugambo ki naawe mba njagala nosengejja olugambo nokujja odduŋŋamba no tosirika naye mba njagala oba ondeetedde olugambo byonna gye byatandikidde gye byavudde gye bikomekereza kale kati nyumya gye byakomekereza anti nze mbadde nkuwa ebisooka tugende maaso n'emboozi kale nga kuwa bambi yaperuka alinga oluba olusibire ku ggaali omuwala yali omulungi bebi alabika bubi kati mbuba mucunya mbu omusajja tamukkiriza kutambula bambi kinyabo mulamu we amubeerako amutolotomera amuyombera abalamu nga webamanyi naye nkubuulira abawala affeketta kati oyo omwana omuto olubuto yali afuna baki yali asuubira muganda oba mwana wa nnyoko togeramu bwogezi mwana wa nnyoko g'olumirirwa nange si mwana wa maama wange naye togeramu bwogezi kati oyo mwana obuto yali ayagala lwaki kale gembadde ngenda okuwa kati geewe bebigampe nebyange obimanyi nkugamba ate naawe oyagala fuuka witi ntonyumikisa naawe sabula emboozi munnange ng'omukazi ayagala mwozesa ebintu simanya mwayisa obuliri abakazi b'embuto bwe babikola sokoleke nali mmanyi omuntu kasita ofuna olubuto bannange obeera mu kamfati zoni zokka we nali mmanyi bakuweeweete masaji kaako bakuyite bebi akacyayi mu buliri oba tovaayo nanti anti oba lubuto kiba nayagala obyobusegu naye sijja kugendayo eyo nkyakunyumiza munnange nga ŋŋamba naye birungi nkwegayiridde tobako n'omu gw'ogamba neŋŋamba sisaba butagamba maama lugamenti wange okitegeera ba anikati kalakata kitegeera neŋŋamba katusoke nzireko eri washiba tumukalakate bulungi lukome wano lukole ki lukome wano eyo gyontwala sikyagadde kale eyo tuveeyo tunkuze ku nsonga enkulu endeeseza ano kuba lugamba si werundeeseza kuba wano naye kasite nalo olumpadde njagala nomutwalayo gyabeera naye ebyo byonna tusooke tubiteeka ebbali nina ddiiro ate neefuna mulimu ku sente eziwerako ojjukire nti obali balanga kirawo bagamba mulabye kale bamuwa sente ojjukira oba tojjukira tosooka kukuba birowoozo kati nze mulabyeko birungi ompitanga kuli eri ate nga nkuyisa emirundi emeka mwana oba 10 kiraba agambye atya omuntu bw'agambanga okuumanga ekyama ofuuse rema si rema bino byalaali okuumanga ekyama bambi mukazi wattu akwesize nagamba engeri gyakusanze kakugambe
kati gwe omuweeyo. Nze nkubuzza ekibuuzo kimu ojjukira nti Kirabo yaliko ssente nnyingi ye oba nedda gwe owalabuko ng'ayina gy'alaga. Ssente zaaliko naye kati gy'olaga ndabayo. Ku ssente ntabuka nti olaba feesi ekyusa. Ssente otabuka nkimanyi naye ezo ssente ziba ssente za kibi. Oba togenda kyogenda zifunamu. Mwana wa nnyoko g'owolereza. Ogenda musanga wa? Mwana wa nnyoko g'owolereza. Ogenda musanga wa? Gwa Musanze. No, bino ebintu bijjemu ebintu by'obutagaliza. Ogenda musanga. Bagenda kugamba tutwaleyo gy'omulabye nga tomanyi nayo. Ku loogi kimbi 2 nga mateeka. Waba taliiwo. Kati gwagambye abeera ku loogi? Si kwabeera naye aŋŋambye. Waggulu awo. Wali asizeeko mukomera lwa bulimba. Kale, Shiba ebyo byonna tubiteeka ebbali. Nomanyi nze naye ti ku ssente nze ntabuka. Ssente ezo munneezo ssente ziba za kibi. Essente z'ogenda oweerayo munno obanga mugaye nti genda mukomera. Oli mutuufu awo sikwakanyiza naye ezo ssente nze ndaba nnyingi. Tofaayo tujja funa endala ebyaffe obimanyi. Naye nkwesika naye. Genda kulaga mu bw'abadde atambula naye nti nga tugenda. Aŋŋambye n'okuŋŋamba ngomanyi. Ogamba omuntu yenna atyondayeeko. Naye ekikulu alime kyetwatufaako. Kumanya bwawaabi era nannyini lubuto. Nnyini lubuto tulina mumanya. Anti ogamba omuntu n'omuntu ondala kati n'olubuto olunene. Akabina kakyaliko ate akyalina akabina ku biteeteeyi byayambala binene bwebito nga baaloni. Jangu tuba wano. Chintwala